mukaga ezemisana bweze okumakya abakyala lunaku lwammwe kale mwasuze mutyabeeyo ngamba abakyala mwasuze mutyabeeyo okola ki mbadde nyimba oyimba mukwano webale neda mukwano ne mama netali mwangu ebiriwa mukwano bino kati obadde ogamba oti anti ngeza okuwulira mwasuze mutyabeeyooli mubi alinakuyeyamo Why? Temumanyi mama wamwe watumanyiza anti oyo kati wa mulembe guno mwasize mutya abantu aba balungi ku BBS Elfina eyaffe ey'obwakabaka bwa Buganda lunaku lw'abakyala abakyala mwenna abakyali ewaka nga public holiday mwasazeewo okugikuza mwebake omusajja bw'atakuleta breakfast in bed naawe toddamu mmuleetera kyankya mu kisenge omusajja bw'atafukamira toddamu kutonwajai omusajja bw'atafumba toddamu kufumba omusajja bw'ata